Nali njagala kwesimba ku bwawumani MP Kampala, ne baŋŋamba nti engeri gye ndi Sister Junior, ninga naye lwaki seesimba ku bwawumani MP nvuganye Shamim Malende? Ne baŋŋamba tekikkirizibwa. Ka nali njavuganya Shamim Malende ku bwawumani MP, Sister Junior versus Shamim Malende. Kati baŋŋambye Electoral Commission yaŋŋaye tebakikkiriza. Ne mbagamba nti bwe nkola sajale nga kati ebiri mu America, osobola okukola sajale n'ofuuka omukazi, naye nga kati bwe neekola sajale wansi, Electoral Commission enteekako ku bwawumani MP. Ne baŋŋaa, "Junior, va wano, don't waste our time." Kati mpaka we nagenze ku bwa man MP Kampala Central, wenzijaawo 2026. Gwe principal, gwe Bobi Wine, kwoli kuno omufeeka account, onampa kaadi oba togimpe? Manyi naawe otunda ntunde. Nze sina sente zenja bbawa wano. Mwamanyidde empuga, ate nga ne kaadi mwagimuguza gyoli tajja zize. Kati gwe principal, onampa kaadi? Bobi Wine asamiya nakublockinga ku namba yange ey'MTN. Bobi Wine, nkubira ku Airtel. Will you give me a card or not? Nze sijja beegayirira, sijja kujja wa Sauda Madada for vetting mbu nzije wa Bobi Yanga. So, Bobi Wine, ompa kaadi ya Kampala Central oba togimpa? Tutandike kati. Nkimanyi kwoli ondaba, you always follow me. Bobi Wine, you watch me. Oli mutabani wo Solomon njogera naye ku Instagram, mukwano nnyo gwa David Beckham. Ah! So mwaba NUP, oba munampa kadi mugimpe. Makyazi tubavuma, naye mwabayina ku bantu. So if you want to give me a card, give it to me, nzije mu Kampala Central mpangule. Kaka kati nategedde engeri kati bano ba DP Bloc gye bayokyeza Seggona. Simanyi oba onadda oba nyine nesimbe ku Seggona. Omanyi Seggona, olugezigezi olina lungi gwe n'empuuga. Nabagaye mugende mukole party yammwe, Kabaka yekka. Muve mu party y'omusajja. Tunaddaku ekyo kimu, tetulina byakukola. Nze nasooka nempagira Mpuuga, nenyendo kyetegereza ekintu kino nga wamma omuntu bamugobye mu party, genda gomu ne bakuwandikako ebibaluwa bisatu ngaera tovaawo. Ah, Mpuuga naawe totutama.